Osiibye otya? Obulamu bugamba ki? Ng'osirise nnyo? Obulamu buli 50-50. Nsirise nnyo? Sisirise nnyo. Ayogera mbeerawo buli ssaawa buli ssaawa. Gende eri. Obulwadde? Obulwadde bunnuma. Bunnuma, but I'm living on medication. Eddagala ndikozesa, so mukama akyakuumye. Okay. Twakuwulirako emabegako awo ovaayo n'ogamba General Sally, sente za General Sally agenda kuwaayo akasente obeeka engeri gy'owedde abulwamu oba kuddamu like treatment. Baali bangamba yali yansuubiza, in fact n'okugenda baali bansuubiza nti bagenda kunnyambako nekitasoboka nga bwomanyi ebikono oluza wali ebikono nga bwomanyi oluza wali ebikono. Kyo ne nkivaako kati ne nkirekera Katonda yasinga okumanya ekiddako. Ky'ogamba bakkuba ebikono akasente tewakafuna? Sikala bange era singa naye ogira singa nakafuna. Batugamba nti ogenda like oyinza okuddayo baddemu bakubeeka engeri abasawo gye bakutereezaamu oba tekikyasoboka? Nagamba operation niyo bagamba tebajja gikola naye basigala bampa treatment era nakati nkyali treatment yaabwe ey'omutima bakyampa eddagala okubetake naye kidney banzijanjaba wani Kampala era nga we baali banzijanjaba. Okay. Kati kakko kati ky'ogamba kubanga embeera yo y'okuba nti obulwadde buno tokyetaaga gundi yonna yonna kuddamu kukola operation yonna obaki? Okwetaaga nandyetaaza naye babeera bagambye tekisoboka ate lwaki okitemeddako oyagala ate nfe bufi bagambye tekisoboka kuba bwe bakikola oyinza okufiiramu ate kati ate awo ky'okivaako ogenda n'ekirala ekiddako. Always have to look for a plan B. Kati osustaining otya okubeerawo? Banteeka ku dialysis kwendi ngenda twice a week ngenda n'okusalira next Sunday. Eddagala nga bwe ndimira nga bwe ndimira nga bwe mbeera ku kyuma bwe nnyira eddagala bwe ndya emmere Katonda naye nga bw'akuuma manyi abasawo si enkomeredde y'obulamu. Katonda yasinga okumanya kyasalawo yasinga okumanya Evelyn ajja kuwona tajja kuwona ajja kubeerawo tajja kubeerawo. So byonna bikola nga bwekwasa Katonda. Ennaku zino tubadde tulaba nti emabegako awo baavaayo era ne bagamba nti Evelyn like obadde kale osirise toyina muntu azze kuyambako okuddamu okugamba nti Evelyn toyina bantu bajja bakudduukirirako mu ngeri emu obendala oba bamanyi waona byaggwa? Banyambako, bakyanyambako, people still helping kuva mu nsi yonna relatives banyamba yambako ne nange ng'omuntu naddamu okukola kati nange nnina okukola ky'okwebeereramu era bw'omanyi. Okola wakati waddamu n'oyimba? Nyimba birthdays, introductions, weddings, nyimba ne mu studio naddayo. I'm working on a project right now ne Irene Kroger mukyala abeera Germany. Tutayimbya akayimba era ka mukama. I'm shooting a video next week y'oluyimba lwange nkusaba kuba nange naluyimba nalwo ndi mubadde. So sisirise, I'm trying to cook up things n'okuzanya naddamu okuzanya ndazawala bajuzi nabosa nze namuggala. Acting naye nazeemu abayina ebirango nabo bampa waliwo abankubidde bagana mbakolera ekirango kya buugi. So I'm trying. Evelyn, onoomalako ebintu ebyo byonna byonna like obulwadde tebutuke? Simanyi naye temunayesobola kwetuulako nenfunamu akangubanguba. I try kuba teri ajja kunkolerera pakapaka. I also have to. Ogambye wazzeyo mu studio? Yes. Kati like sofa oyina ennyimba mmeka okuba wazzeemu kati nga ne music? Nina ennyimba bbiri, olumu lwafuluma audio video egenda okufuluma, olulala lwafulumye audio lugenda fuluma next week. When I mean Irene Kroger. So I'm trying. Katibine. Even sente is going to be into your music as you said, was it Jawa? What if like Irene Kroger, you had a demo sent? Nimbez is a zombie and Gabos would be the Olimbo Rasa, Ram, Walabamita, Rowana K, Aveda Turkey. I told her Irene Kroger, Aveda Germany, but never all of a sent it, but a demo.
sente mu music wawe. It is their songs only. I only featured. Mm. Just now at the mumimba zawe na inga sinyimba zangu. Okay. Mm. Atogere ku last year. Mm. Omwaka oguwedde. Mm. Omwaka oguwedde, I think challenges yes is about them. Mumuli like mwalwalira. Mm. Asalo last year se. Mm. Nalwala luli 2019. They call it about okusikuma yant Evelyn kati mulwadde embeera entabukiddeko. That was last year. Last year. Nibamanya nti kati Evelyn embeera ekoze ki? Sinungi. Kati twagala osoko tulambululemu okwomwaka ogwo. Like osobodde kubawo okutya okuba n'oguyitamu ati okutuusisa zino ng'okyali mulamu n'oyingira omwaka omupya. Katonda yamanyi. Sijja kulimba nti nina amagezi g'ekintu kyonna. Sirina amagezi ga kintu kyonna. Nenange ndabiraawo nga Katonda ambezezaawo. Okay. Engeri gy'ogambye nti ogenda wakomyewo mu music. Yeah. Essaawa yonna tulinda endongo oddamu okukwajja naawe tugenda kuddamu okulaba ku stage. Nze natandise dda okukola nkola. Ready nkola ku mikolo gy'abantu. Abantu bansasula ku kasente nengenda nkola. Nga sige sininze nakulinda kuleba naggulawo era omuntu tampisaako omulimu. Okay. Bakola emikolo tusobola okukola yadde nga tebannaggulawo. Wange emikolo gyo tugenda maaso. Okay, tubuye ku plans zo ez'omwaka guno. Bijabidi mwebidi. Era nteekateeka kulaita good work. Just nsaba abawagizi bange bongera okumpagira nga bulijjo. Nina kuleta ebintu ebirungi. Manyi bakuwa support. Nawe oyongera. So msubira ba mbasubiza ba ebintu ebirungi. Nange banyongera support. Nga bulijjo kuba nina kusenze mbalagira. But bongere mwera. Kyogamba win like Evelyn China abawagizi. Abamu tebuuza tebakwerabira. Omuntu akwagala tasobola kwerabira. Nze kyemmanyi omuntu oba oyagala omuntu oba omwagala oba tomwagala oba tomwagala. So abanjagala tebasobola kunneerabira.